Omubisi gw'enjuki kye kimu ku kintu ekisinga ebirungo n'eddagala eriyamba emibiri gyaffe okuba emiramu nga we ngenda okunnyonnyola. Muganda wange gwe Nabukalu, gwe omusajja talina maanyi ga kisajja alumizibwa ulcers ayagala okwongeza appetite ye ey'omukwano, walisaanye n'obeera ng'osembera ne nkunnyonnyola kye bayita amaanyi g'omubisi gw'enjuki, nawe n'otegeera nti nno omubisi gw'enjuki guyina enkizo nnene okuwonya endwadde ezikuluma. Mu kutandikira ddala amannya n'eddoboozi bampita Dr. Kansi waliroledde mu magezi, osibye otya muganda wange? Mu kutandikira ddala nkusaba subscribing channel yange, era w'obeera nga ekunyumidde nkusaba ogisharing. Tugenda kulaba omugaso gw'omubisi gw'enjuki n'engeri gy'olina okugunywamu okubeera nga gamazima owona ebiba bikusumbuwa. Mu kutandikira ddala muganda wange gwe Nabukalu, nga gamazima tolina mazzi ga kikyala, totukanga ku ntikko, nga wenna ne kapetaiti kakubulaabula. Weetaaga n'obeera nga ofunayo obudde n'ofuna amazzi agabuguma n'otekamu omubisi gw'enjuki jiiko bbiri nga guli pure, n'obeera ng'onywa kwaga amazzi nga tegaliimu kirala, galimu mubisi gwa njuki naye nga gabuguma, gagenda kuyamba okuboostinga immunity yo okubeera nga osobola ottuka ku ntikko n'okwongeza amazzi g'ekikyala. Ate kiba kya bugunjufu nnyo gw'omukyala okubeera ng'ogwesiga wansi, w'ogwesiga wansi gumiima n'okubeera nga gukwata uwambulo ne gubeera nga guwomesa omukira. Muganda wange gwangu awamaanyi g'ekisajja oba omusajja atalina maanyi g'ekisajja nga gamazima oyagala nnyo okubeera nga ofuna amaanyi n'obeera ng'ozina, omanye omubi gundi bwe mumala okubeera nga bawasizza, waliwo kye bayita anemunu. Anemunu kyava mu kubeera mu ani. Ani ono bamuwa abagole, bwe bamuwa abagole, abagole ne babeera nga basobola okubeera nga bazina ne bazina ne bazina. Kati naawe omubisi gw'enjuki gwe omusajja atalina maanyi ga kisajja ogenda funa omubisi gw'enjuki guno muganda wange. Bw'omala ofuna omubisi gw'enjuki ofune green tea, bw'omala ofuna green tea ogattemu entangawuzi ne gundi. Ogattemu entangawuzi, n'ogattemu ne galiki. Womala ogattamu galiki muganda wange, ogattemu ne kofi ngambe mwanyi, then omale obiteeke mu mazzi agabuguma. Womala obiteeka mu mazzi agabuguma, ogenda kubinywa ng'obigaseemu omubisi gw'enjuki jiiko ssatu, obinywe nga byokya ku makya n'olweggulo, naawe wennyini ogenda funa amaanyi oba ogenda funa envubo y'okubeera ng'ozina. Muganda wange omubisi gw'enjuki guno gulongoosa muganda wange akamwa, kugwe omuntu ayagala nnyo kuba kiisi. Bw'obanga oyagala kunywegera kibbebi kyo gamazima, ng'era kibbebi kyo kinyumirwa nnyo kukikuba kiisi, kiba bbeta okubeera nga wabulayira kika 10 oba nga wabulayira kika 5 nga mugenda okwenywegera, n'obeera ng'osobola okununa ku mubisi gw'enjuki ne gubeera nga akamwa gwaba tekawunya ne gabeera nga jamu olusu, nga omubisi gw'enjuki gujjamu olusu olwo, oba sekyo musobola okwesiiga omubisi gw'enjuki ku mimwa gyammwe mwembi ne munyumirwa ekigambo ky'okwekomberera ne mutandika okwekomberera nga temwekomberera biwooma. Muganda wange omubisi gw'enjuki guno guyamba okukuuma omutima gwo nga gamazima mulamu bulungi, era guyamba okubeera nga gulwanisa endwadde ya kkookolo kuba guyinamu antioxidant oba we batu bakiyita simanyi, kiyamba okubeera nga kijjamu obukyafu mu mubiri n'okubeera nga osobola okubeera ng'oli ethe n'okubeera nga gusobola okutambuza omusaayi obulungi, nawe n'obeera nga osobola okubeera ng'oli ethe. Era guyamba okuwonya oluwumu n'olusolo bw'obeera ng'ogunoonyeeko n'okuba ng'ogwesiiga owali oluwumu n'olusolo. Muganda wange guyamba omubiri okufuna amaanyi kugwe omunafunafu nga buli kaseera okola nnyo naye nga ozukuka walayi toyagala kuzukuka, weetaaga n'obeera ng'onywa ku mazzi g'omubisi gw'enjuki oba amazzi ng'amazzi gabuguma naye nga galimu omubisi gw'enjuki. Era guyamba ekifuba muganda wange kikolokoota, naawe wennyini wennyini kiba kisaana n'obeera nga ogunuunako. Naawe omuntu anyonnyo omwenge n'ogangayira n'obeera nga gamazima tokyabitegeera n'okufuka mu mpale n'ofuka oba ng'oyina omuntu owaatyo, bw'omulabanga mmwe ku mubisi gw'enjuki oba mmwe ku mazzi g'omubisi gw'enjuki abeere nga naye asobola okubeera nga awona ettamiiro muganda wange. Nkujjukiza muganda wange tuterivalinga eddagala mu nsi zonna. Omuntu ali e Dubai waliwo omusobozi aleeta eddagala kumpi buli wiiki ng'alikuleetera, osobola okujja n'obookinga eddagala lyo ne balikuleetera. Omuntu ali mu Dubai
Dubai kuba gayi akoma mu Dubai so bwobanga oyagala eddagala ng'oli Dubai wali wasobola dukuleetera n'ali kutuusaako e Dubai muganda wange mmwe abali mu nsi z'abazungu ng'oli mu nsi z'abazungu Europe America zonna Canada London Sweden Norway mwena namwe delivering eddagala lyammwe through Posta Uganda ne DHL ne gundi ne Skynet etwala eddagala so mube kubera ke baluwa ya agriculture ikiriza eddagala eryo kubera nti nno damu teaterina buzibu wonna era kubake ebaluwa ya agriculture tambuze eddagala eryo nilikutuka ku munsi jodi kasobanga oyina address tutunda eddagala lya mazige chichala amazige chichala nabagamba zibe nakubiringa esamulanga mu Nyarwanda nakubiri olinywera mata muganda wange lino lya munyarwanda lisamuza mu buddo obwekiro lirongosa enseke endira okuwomya okubugumya muganda wange oba okusako masturbation nawe likuyamba oyongeza appetite ku mukazi ataina appetite lyongeza muganda wange okubeeranga oyina amazzi lyongeza okubeeranga oyina kimudu kyokukola akolamu muganda wange lirongosa enseke n'endira muganda wange munakubiri oba ofunye amazzi ngosa mulanga munyarwanda treatment ya weeks 2 livera permanently tutunde eddagala lya manyige kisajja eddagala lya manyige kisajja zibe nnaku 2 ingana wozina noze ne bakuyita omuzinyu we mama omukazi nagamba gamazima daddy ennaku zino gamazima bichi n'omugamba nti kansi wa yabikola iyampe eddagala muganda wange zibe nnaku 2 muzina kyalo zina nozina muganda wange tutunda lost marriage relationship yonga eri lost nga gamazima obulwako obufumbo nga bakubako obufumbo oba bakuchawa oba obufumbo bwalwa yabwenye gamu muganda wange tutunda eddagala erisobola okuzza obufumbo bwobwo era tuyina remote control e controlinga bawo oba omwagalwawo nakukolera kyonna kyoyagala eddagala eyo tuliina muganda wange tuyina kasupalooko akalookinga omusajja nabeera nga asiri walagwe wekaweka muganda wange tuyina eddagala ly'omusajja omwenzi muganda wange tutunda eddagala muganda wange erya splash eryamaze muganda wange tutunda eddagala muganda wange erisulebere tutunda eddagala muganda wange eritereza olususu mwe abakazi abayina obugalo obwakona oyina embalabe oyina enkovu oyagala kweruka muko oyina pimples black spots zikona obugalo obwakona muganda wange gamazima nawe wenyine ngoyina obutolobojjo bizigo byakwokya ne bikuleta obutolobojjo wa white ewamu wa black ngolinyanga kutte manda muganda wange tutunda ebizigo ebyerusa ebyannacho ebitereza olususu ulonna nofuka kibebe muganda wange tutunda eddagala lya kabina erya mugaba eritereze bere tutunda eddagala lya tightening nzinanga bompa sente abawala bangi tebabazinira ebyafungula bukasero msajja nabiranga akuzina nenga takuwa sente gwamazima tufune eddagala ly'okubeera ng'owebwa ngotozinibwa ng'obo bakuzina bakuwa gwamazima tutunda eddagala ndigeza amatama eddagala lya pooling erya candida muganda wange eddagala ly'ebyogo byonna ebyemikisa ebyokweyambulula ng'oyina ekisiraani kyonna byokwatako byonna bifa bufi nayo tulitunda muganda wange erigeza mutaka wambolo tutunda muganda wange eddagala erikomyawo omwagalawo omunaku mukaaga wabanga yakulekawo tusangibwa kitende ku luguudo lw'entebe akuume atakuumira mpeera era tusomesa bedroom issues bobango yala kuyiga bintu bya kisenge basobola okubikusomesa senga ne kojja asobola okusomesa engeri gye bakwatamu omusajja engeri gye bakwatamu omukazi muganda wange styles zikusumbuwa nazo basobola zikusomesa sa jangu tusangibwa kitene ku luguudo lw'entebe akuuma atakuumira mpeera.